Ma soko tari lelo makambo e far desizo sala lelo. Izalima d'ailleurs ngai na zamu nyamurenge ya Sud Kivu na sala ka na banda ki ko sala na 12e brigade, na zaki commandant compagnie na sa 21e bataillon. Para commando e sala ka na minembwe wana. Na kitai ko to kote ya minembwe pona makambo msusu me isimba kate. Me makambo soko tari makambo lelo e far desizo ali ko sala. Izalima wa. Ko kanisa ko tuzala ka risusu armete. Ngebisa biso. Na ibisi yo armé. Na banyamurenge depuis babanda kolela bazole la bazoye bisa gouvernement ya ko ya mboka oyo Kongo na biso bazole batala ndenge musirisi biso baba babiloko na biso babibwele bagneti bangombe batumbaka bandako lelo ba oyo babanda ko tumba bandako wana lelo bazawapi si bazo bangonde bazo bundisa ba M23 mais gouvernement banda ko boy mais lelo ya kutumba zawapi ye wana balati siye manduki est-ce que susu gouvernement iko boy alisusu lelo soko tali fedele. Lelo bazui, colonel, oye na yebi, na bukavu, na kansa yo, colonel ya FDL. Afandi wana na kontinere bazole saye. Rejo, oui, komanda rejo ya yebi. Colonel Mobimba, colonel Mobimba. Bafandi siye wana, azoli ya, bazo pese, basaki ya loso, basaki ya semul, azana mwase na ina mwana na kontinere bati kutu na klimatize. Sa makambo ya kubomba te. Panda sa. Iske lelo vraiment motako kende kusa ndenge nini. Nete ngai moko. SD ya 12e brigade. Ayibisa ngai nini. Wo ndengo za wana uza Rwanda. Na tuna kai mesi. Na za Rwanda ndenge nini mama Jor. Uza Rwanda. Na tuni eske prevezali. Alobe wii oui, prevezali. Na tuna kai neti nini. Alobe zolo na yo. Makolo na yo. Pona ka zolo. Wana, ka, pona zolo ka pona wana. Pona elongi na yo. Pona elongi na yo. Donc elongi na yo, zolo na yo, makolo na yo. Ela kise vrema ke oza Rwande. Iske vrema ta yo moko. Isa risusu armete. Nde nangai nandimiko kota na M23. Po to longo la memoire ya batu oyu. Bazana ba malade wana ya mituna bangwana. Po to longo la ango. Po to mboka na biswe tambula na kimia. Tango mnyamurenga zo bima na uvia. Azo kende so kiki sangani. Pourquoi qu'on tambola bien? Pourquoi qu'on tambola bien? Donc, mboka ikomi kaka ya babikolo. Awat nazali awa na M23 poto longola. Update so kuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo okulwanagana ko kuchagena maso wakati wa bayekira aba M23 na bajasi aba FADAC awamu nebibinja ebyenjawulo ebyegata ku majje aga DRC kulwanyisa bayekira bano aba M23 update so kuva mu gwanga area DRC oluvanyuma lwa bajasi aba East African Community Regional Forces okuvayo mu gwanga area Democratic Republic of Congo nga amawanga genja uragali mu East Africa gali gasindika ama jemu DRC nga kuliko igwanga ilia Uganda, Kenya, South Sudan nga kuliko igwanga ilia Tanzania ni igwanga ilia Burundi abajasi we igwanga ilia Burundi boba aliba asala wo kwegata kumaje aga FADAC okuranyi saba yekira aba M23 ila aba yekira aba M23 baba yonga we murugunya kuchaba jasi aba East African Community Regional Forces okuvua mugwanga ilia Burundi okwe gata kumaje aga FARDC okubaranyisa kakati amaulide agava mu DRC kigambibwa nti abajasi bano abigwanga erya Burundi omwako gwede December nga gwako basalawo okuddayo mu gwanga lyawe erya Burundi oluvanyuma lw'okuba nti bano bali ba claiming nga bagamba nti amajegano aga FADAC gaba lyamu olukwe gayisa bubi abantu baabwe gali gabayisa bubi nnyo nga gabasosola ekintu kino ekyabaleetera okubanga baddayo mu gwanga lyabwe erya Burundi ate ku dollar omukuru wa M23 Bertrand Bisimwa avudeyo na postinga kumukutugwe ogwa X nagamba anti putting an end to a regime that makes ethnic cleansing the main pillar of its governance is the oath of the M23 within the Congo River Alliance. Mkulu na vude na postinga kumukutu gwe ogwa X na gamba nti engeri yoka jeva yenzo kuyimiriza amo echita bantu echige na maso Eastern Democratic Republic of Congo. Bia ebida irebio M23 bia yakolo ukulaba nti rwandida bantu babwe aba Eastern Democratic Republic of Congo awamu no kununura
egwanga lino eria DRC. President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngaye incumbent president of the Democratic Republic of Congo yavayo na agamba ntijja kukiriza kutesa nabayekera aba M23 ero mukulu no yagamba abayekera bana ba M23 aba waddo buddo butono nnyo kulaba nti bamuvira obata akikole bajja kukifuna mu enjawulo olw'ensonga nti yalese amajege yesiga aga sadak agage agarina obukugu obwenjawulo okulwanyisa abayekera bano aba M23. Omwaka gwede President Felix Antoine Tshisekedi yavayo nasaba amaje gana aga sadaka okuja mu Democratic Republic of Congo era n'agoba amaje aga East Africa era omukulu no yalinga agamba nti abajasi bana abasadaka we nayingira Democratic Republic of Congo bajja kubanga bamukolera ku omulimu ogw'okugoba abayekera bano aba M23. Wabula maulire okuva mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti abayekera bana ba M23 tebatudde bakozesa amaanyi ag'enjawulo bakola ebintu eby'enjawulo era kigambibwa nti bano bo baalayidde ne balemerako ne bagamba nti tebajja kuwanika. Twalabye kenyonyi drone eya bakulu abajasi abasadak yakubiddwa bubi nnyo abajasi yakubiddwa bubi nnyo abayekera ba M23 era bavuddeyo ne balaga obujulizi ennyonyi zino ezibadde zikasuka bomu mu nfo z'abayekera bana ba M23 ezimanyiddwa obudrone obumanyiddwa nga CH4 kakati kigambibwa nti zino bazisaanyizaawo era abayekera bana ba M23 ne bagamba nti bateekeddwa okulaga nti tebajja kuwanika bateekeddwa okukuuma abantu baabwe n'ebintu byabwe. Enyonyi zino eza drone ezibadde zikasuka bomu mu nfo ez'enjawulo mu Democratic Republic of Congo zasaanyizaawo amayumba g'abantu agamu era kigambibwa nti abalala bongedde okudduka mu maka gaabwe nga tebakyasobola kubeerawo olw'ensonga nti okutibwa n'okutiŋŋana kukyeyongera. Stay tuned and don't forget to subscribe.